Only you can do what no man can do, Jehovah. Only you can do what no man can do. Oh, only you can do what no man can do, Jehovah. Abalungi nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mumpiseeko bangi sikyasobola basoma mannya, naye mbaaniriza obudde bujja kutugendako. Mbaaniriza mwenna tusobole okudduka tugende mu kigambo kya Katonda. Mbaaniriza mu kifo kino nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Feel at home, feel at Jesus. Kwata wowandiika. Leero lwa Sunday, ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwa January mwaka gwa 2022. Njagala kwebaza Katonda ampadde ekisa era okulabikako wano mu maaso gammwe olunaku bwe luti. Engeri gye mbadde omulwadde era omusujja guugwo guzzeemu gwagala kunjokya mimwa, naye leero nange ŋŋaanye tegijja kufyeenya ng'ejaaluli. Ejaaluli gyafyeenya ne ginsukkako, naye leero nzikiriza Katonda tegujja. Volume ebadde ki? Volume, what's wrong with it? Volume. Nsobola okuba nga nze mbadde wansi, naye ekyo temukifaako, mpolampola vibes zijja kujja zirinnya mpolampola, siri mu moods tezinaba kujja, naye vibes zijja linnya mpolampola, mujja kumala muwulire bulungi. So mbadde mbagamba nti omusujja gwagadde era okuddamu okunjokya emimwa, naye erikiriya. Okay. Naye leero tegijja kufyeenya ng'ejaaluli. Naye nebaza Katonda ansumuludde kuba mpulira nja kuba bulungi era ndi bulungi, ekyo nkyebaliza Mukama. Olwaleero lwa Sunday tugenda kubeera mu kigambo kya Katonda, newankubadde waliwo era ebirala ebijja ne biyitawaawo. Olumu n'owulira nga tosobola birekayo, ebibuuzo by'abantu bingi. Pastor abaana banagenda ku ssomero, tugende ku ssomero. Museveni yabagambye abaana bamwe badde ku ssomero, kakati mmwe mubatwale. Olaba Museveni asobola okubba gundi Segirinya yakamubba Beiro mmeka. Naye mwe Museveni mumumanyi bannange, Museveni ekintu ekimusobola tingatinga, buli muntu gula tingatinga. Naye lwaki tetugula tingatinga bannange? Engoma ziganye, tingatinga eganye. Mumanyi Museveni entya gy'atyamu tingatinga gyo yagyogedde. Yagambye tingatinga bw'ogiraba dduka, omwana yali anzise. Lwaki tetugula tingatinga waakiri? Aba diaspora tugule tingatinga tuziweereze waka. So olaba Museveni asobola okubba Segirinya ne Sewanyana yakababa Beiro mmeka, bukadde bumeka oluzisasula nga mukazi wo bagenda mu katale gula nnyaanya oba gula bijanjaalo oba kugula biki ebyo bye batubba, olumala ziteekayo nga mukazi we akwata akaleesu ng'afuluma ng'akkirira kaduuka nga Sewanyana nga Segirinya asigala mu kkomera. Oyo ye Museveni. Bw'aba asobola okubba Segirinya ate olwo mmwe gwe kasita owulira essomero lyo nga ligamba nti omwana ajje ne zero balance, tutwala mwana wo ku ssomero. Bwe baba bamanyi nti bagenda kusomesa abaana, embeera gye bayiseemu naffe gye tubadde tuyitamu kibanja mpola. Gwe bw'owulira nga babagamba kamuwiize zero balance, totawaana, totwalayo mwana. Nkugambye Museveni agenda kuggala amasomero. Njagala mproving kuba bwe gasomesa nze mba nfunyeemu, bw'agaggalawo mba nakibagamba kakati y'amanyi. Ye yeesootinge, nze najja kumwekiika bwe nti ye y'amanyi. Ajja gamba wange basome nga basoma, ate tayagala basome, nze nabagamba kati ye yeesootinge, nze wonna ndi muwanguzi. Nagaana okudda ku side Museveni gyampangulira ku buli kyenjogera nsigala ndi muwanguzi. Ogenda kukuba bomu ku parliament, nze n'ensirika.
gikube wompangule togikuba wompangule si kyekyo ekyo kibuuzo kyammwe nkizemu kimu mukulike omwaka bambi abavuzi ba takisi mwebale abakubi b'ekyeyombe baza mukulike omwaka yeye egyo emyaka gyaffe egyo 72 kale mwenna mbakulisiza omwaka mu linnya lya Mukama waffe Yesu mbaniriza ne mu mwaka omupya katusooke tusabe Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaziza Mukama olw'omwaka guno omupya weebale taata weebale kubanga otuyisiza mu mwaka omukadde Mukama bingi bye tuyiseemu Mukama bingi ebibaddewo naye nkwebaza gwe Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo otusobozesezza ayi Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkusaba Mukama omwaka guno 2022 omutuwenga ekikubagizo Mukama 2021 ebadde revolution phase 1 ne tugikola bulungi perfectly tukwebaza kubanga otusobozesezza mubaddemu bingi nnyo tubadde tulwana n'abalabe baffe tubadde tulwana ne baganda baffe Abameriki ayaya Mukama nasomye post ya His Excellency Kyagulanyi nga we tubadde tulwana n'abalabe baffe ate nga tulwana ne baganda baffe tusobole okununula ettaka lya jjajjaffe Ibulayimu. Yes, Bayibuli egamba bweti Abameriki bava mu mwana wa Ibulayimu gwe bayita Esau ate Isirayiri bava mu mwana wa Isaaka gwe bayita Esau ate Abayisirayiri bava mu Yakobo. Abaana ba Yakobo Abayisirayiri okutwala Kanani bali balina okuba abaana baganda baabwe. Ekyali bwa Joyce Nabbosa Sebugwawo mu ddiiro mwakitegedde kati eddungu tuwate tulina okusooka okuba Abameriki abo nno baganda baffe. Naye tolina bw'otwala ttaka liri tolina bw'oweddiza bintu bya Ibulayimu Isaaka ne Yakobo nga Abameriki bakyali mu mmwe. Mumanyi mmwe kye tukoze Abameriki ku ttaka tutuula nabo tubagamba bannaaye lino ettaka lya jjajjaffe abantu tebaagala okwakkana nabo twabayisizaamu ebiso buli omu ali wali atonya musaayi abaana ba Ibulayimu kye bankoze kasita kubanga kutwala ttaka bali eri bakaaba bakolagana n'omulabe waffe batulemesa okugenda e Isirayiri ani abalimba New Uganda phase 1 bwetyo yo bwe yawedde 2021 nga n'Abameriki bakaaba ate n'abalabe baffe bakaaba mbw abaana balina tingatinga omwana yajja ne tingatinga yali amazeewo kati wamma Mukama gwe weebale kati 2022 Mukama 2022 tuteekwa okuyingira Kanani kubanga n'ebirimba tunozeeko ne tulyako tuliddeko ku birimba baabituleetera juzi nga biwooma mu Uganda empya. Mukama tuteekwa okuyingira Uganda empya 2022 weebale Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ekitiibwa ntyo tubikuddiza. Waliwo mwannyinaze ali wano ne muganda wange ali wano nga naye alina waayita tuli mu revolution ya Uganda eyawamu ate n'omulala alina waayita buli omu alina waayita. Omwaka gumulese agwekokkola gumulese agutte agunyenyeza mutwe ng'enkuba ng'embuzi etenda enkuba naye leka Mukama omukubagize ne 2022. Bayibuli egamba nti emyaka oba omwaka akawuka gwe kaalya Yoweeri 2:22 paka kwa 28 agamba bw'ati omwaka akawuka ke gwalya akakyaka kalusejjera enzige bye zaalya Mukama jjabbizaawo. Mukama akuddizeewo ebyo ebiriiriddwa mu 2021 mu linnya lya Yesu. Mukama nkusaba otukwate ku mikono otusitule otuyise bwe tutasobola kuyita mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda ayinza byonna tusabye amiina. Omwaka tumaze okugusabira njagala kudduka misinde waliwo ebintu ebiriwo wano njoke ngende mu kigambo kya Katonda. Wandiika ekitabo kya
kya Samuel ekisooka essula 16. 1 Samuel chapter 16 from verse 1 up to verse 3. Ebisigadde nja kubyogera bwogezi nsobola okuvako mu ssuula eyo15 n'eyo16 nsobola ogigendako kewala, naye omutwe gwa leero guli awo ku verse 1, 2 and 3. awo njagala okusoma olwaleero. Naye nga sinnaba kugenda eyo, waliwo obuntuntu obutonotono bwabaddewo bwenjagala okujjawo njoke ngende mu kigambo kya Katonda. Mwabaddemu akamiitingi akabaddemu bakifuufu ba Museveni yabayise eggulo, yagenze Lwakitula n'adduka n'akomawo mu miitingi. Yabadde ne miitingi 2 zagenze obwera ssaawa 10 ez'akawungeezi nga Museveni akomawo Kampala ave Lwakitula okukola emikolo gye egy'okuloga. Yamaze okuloga eno n'agenda aloga eri n'akola atya n'akomawo. Yabaddeyo ne miitingi 2. Miitingi emu yabaddemu bakifuufu be Fulufiga, Mama Fiina, Kusaasira, Bagashumba n'abantu abalalala awo. Wano bwe yabasabidde, bwe yabaweeredde buli kimu ekisoboka okulaba nga bamuyambako ku agenda gy'alina ey'okutwala abavubuka okugenda ebweru. Yabawadde target nti bwe tutuukira mu mwezi gw'omukaaga bateeka okuba nga bafulumiza abavubuka abawera 40,000 nga bagenze ku kyeyo. Kwabaddeko n'abamu ku bakungu ba NIRA n'abagamba bw'ati, omuntu yenna bw'aba agenze nga aba NIRA n'aba Internal Affairs, omuntu ayagala passport bw'aba alina akakonge ka NIRA ako ke bamuwa nga ID tennafuluma bamukolere passport, ayagala okugenda ebweru atambule agende ebweru. N'abagamba okutuuka mu gw'omukaaga kubanga waliwo ddiiru gye baagala okukola basange nga abavubuka baliwo batono. Agambye waakiri target era bagize ne bagabanagabana. Fulufiga ne bamuwa ebitundu bya Greater Mukono ne Buyugwe okumakinga sure nti abavubuka bangi bagenda, era babawadde ssente ezigulawo zi offices ez'enjawulo abokubeera ba coordinators oba abavunaanyizibwa ku kyokulikurutinga abaana okugenda ebweru. Mama Fiina bamuwadde miti ya Namubende ne Kiboga okumakinga sure babawadde obusobozi bwonna, ebizindaalo, emmotoka ezikunga, buli kimu. Kusaasira bamugambye Busoga ne Bugishu. Baagala okutuuka mu mwezi ogw'omukaaga ng'abaana 40,000 gigenze nga gifulumye eggwanga. Ssente zaabaweereddwa ne babagamba bakole ku kintu ekyo kubanga waliyo kye bawulira ekijja mu maaso. Ekitabo ekirungi Katonda abataase kisoboka okuba nga kigenda okutuuka nga abavubuka batono. Eyo miitingi bwe yaweddeeko waliwo endala eyabaddewo era eyabaddemu Otafiire, Rugunda, Felix Kulaije, Kaine Mizimu, Michael Mukula, Bamwine, Kandiho ye bamukubidde essimu. Mu miitingi eno bagambye Kandiho ne bamusaba ebikwekweto byonna ebyokukwata abaana n'okuwamba abaana biyimirire, tebaddamu kuwamba baana. Abavubuka beekyanze nnyo, abantu beekyanze. Ekirala batandise okuyinsayitinga Ssaabasajja Kabaka okubalagira okweyiwa ku kkubo. Ne bagamba Kandiho ekyo kiyimirire okutuuka Museveni agenda kusala amagezi agasisinkana Kabaka balabe ensonga ezo bwe bagenda ozikwata. Bagambye Kandiho tebaddamu kuwamba baana. Kandiho bamukubidde essimu teyabaddewo. Ne boogera ku kyokwewamba nga bagamba nti abaana bwe bagenda abangi kibasobozesa okwewamba. Otafiire bwe yamugambidde bw'ati nti leero njagala nkubulire kye tubadde tusirikidde ne kyensirikidde. Bw'oba omanyi ogenda kwewamba noonya omuntu anaasobola okukakkanya abantu. Bw'oteekawo mutabani w'abantu tebagenda kuva ku kkubo. N'amugamba genda ku social media olabe. N'amugamba omwana abantu bamugaanye. Mugenda kuddira bye tukoze mu bitte mu lunaku lumu. Teekawo mutabani w'abantu balemere ku kkubo. Yamugambye Otafiire ejjo yamugambye n'amugamba kati ntereka nkubuulira amazima. Ekyokwewamba kituufu kuba abantu bakooye baagala change. Naye bwe tuba tubala okwewamba tufune omuntu omutuufu asobola okukonvinsinga abantu. Naye bwe weewamba kuwa mutabani wo bye tukoze byonna biwedde bigenda kufa mu lunaku lumu. So ne bagamba nti nno tutandise okuyinsayitinga Ssaabasajja Kabaka
okulagira nabagamba nti ebyakabaka mubimanyi jjo omusajja yabadde abapoliisi babagambye okujjawo omuliro egganda abapoliisi n'agamba nze mundeke sikyajja muliro mu kkubo nakoma kuyoola gwe Kayunga ogwa Ssaabasajja Kabaka siddamu kuyoola muliro kiri kye nalaba kyamala so ayi Ssaabasajja Kabaka ewuwo mu nnyumba yo gwe nnyinimu bannaye buli omukola posti ojjukize Ssaabasajja Kabaka si kumujjukiza kumusaba ekyo nkyogedde bubi nkimenyeewo tumusaba asiime akebere mu nnyumba mulimu ekiri abaana so eyo ye security alerts zembadde nnyina nkusaba omuntu ofuneyo enkoni ennungi ofuneyo enkoni nga nyimpimpi nga tejja kumenyeka otambule nayo oba obeeko wogikweka bw'okwatira fulufiga mu guleeta mukono ng'akunga abantu ogenda ebweru ye lwaki tagenda bweru fulufiga ye lwaki tagenda bweru Kasarine Kusaasira alowooza mbu Kasirye Gwanga yafa tewali ajja kukuba motoka y'emipiira ng'ali mu Busoga temukuba mipiira kati mukube Kasarine Mama Fiina bamuwadde Mubende Mityana paka Kibuga eryo ebbendo lyonna baali waddeyo ssente bazibawadde ate volume ebadde ki volume ebadde ki baganda bange volume eganye bwana mugenda kati kutandika kundeekaanya nsooke mbaleekanire wano mujja kutya n'omuzindalo gubuuke mugugwe wali eteredde abamu bagamba tewali kiriya abalala volume is good kweri banaye kiriya kati mwe abatalina volume mukyekinge essimu zammwe so bwekityo bwe kiri bw'okwata ku Kasarine Kusaasira mu bitundu bya Bugishu ne Busoga mbaze kusomesa abantu kugenda bweru temukuba mipiira egyo gya Kasirye Gwanga jjo mugireke mukube Kasarine Kusaasira bwe mumala omukuba ne mukwata vidiyo mugimpeereze mbawe ekirabo kyammwe bw'omala okuba fulufiga mukwate vidiyo nga mumumenya okugulu oba omukono onsindikire nkuwa ekirabo kyo nkuwa ekirabo kyo Mukama abawo omukisa ezo ze security alerts zembadde ninawo now waliwo ebyabaddewo nga tumalako omwaka mwabirabye bakitaffe mu Katonda bawadde message njagala okwebaza Ekereziya Katolika eyo yo nga bulijjo they will never disappoint us never in life Catholic Church mwalabye omusajja bamuyita Bishop Augustine Kasujja mbadde simumanyi mubaka wa Papa mwawulire kye yagambye bw'ati bwe muba mwagala ensi engunjufu mufeeyo nnyo okusomesa abaana okusinga ogula emmundu kwisha yabuuza abaana tebasoma mugula mundu n'abuuza lwaki obwenkanya tebuliwo abo but they will never disappoint Ugandans Catholic Church jjo naye mugende mutereeze Emitala Mariya nga sinajja kuba nja kwokya ekigo ky'Emitala Mariya nja kwokya ekigo ky'Emitala Mariya bwe mutajjayo wa SFC mbabuuliridde wano ffenna tukifiirwe okusinga owa SFC okukibeeramu atulugunya abantu tukyokye nabagamba mwokye palamenti ya Uganda ne mugaana eggundi ya South Africa eyidde mugirabyeko nga etuntumuka nabagamba mwokye palamenti ya Uganda inbox migobo malo jjoja inbox minkuwa $40 esente tezibangako kizibu kyange kati ekizibu kyange abamanyi bakimanyi inbox mi gwe kasitoji choma inbox mi nze kasitatemu bamuwa NUP munda ojajjo kyanga nga mulimu mpuugo ojja kumbendegera gwe gichome inbox minkuwa $40 mweno musaaga nange so Mitala Mariya nja kumwokya
bwe muba temugjeeyo omusajja oyo WSFC mbabuulire. Naye nga Catholic Church mwebale nnyo mwebalire ddala naye era ku mbaga tekubula musiiwuufu. Olwo lwamaze gundi okuyogera agent wa Museveni n'agamba bw'ati naye era bannange ate okubeera ku opposition si kuwakanya. NRM gavumenti ya NRM bw'eteesaayo ekirungi nti no bakuzimba ddwaliro bannange ate temuwakana buwakanyi. Omusajja oyo erinnya lye ndirabidde gwe omusajja gwe eddwaliro lye Lubowa liriwo. Eddwaliro lye Lubowa lye twewola twagenda ne tunoonya investor alina amagezi kubanga mu Uganda ffenna tetulina amagezi. Ne tunoonya investor omuyitale ne tumuwola ssente. Simanyi ne tumuwa grant. Simanyi ne tumuwa profit. Ne tumuwa biki. Ne tumuwa amagoba nga tetunnazimba. Nga tumuwadde ettaka, tumuwadde seminti, tumuwadde ebinyeebwa, tumuwadde akawunga, tumuwadde lumonde. Atuzimbire eddwaliro liri ludda. Naye bannange oyo omusajja yabadde ayambadde emivumba gundi gy'essaati ne gundi n'ettayi y'emiguwa y'egundi yakadeeya. Gwe musajja gwe eddwaliro lye Lubowa liri ludda lye twateekamu buli kimu. NRM kiki yaleeteeseza ekirungi. Abe buwamajju wamma buwamajju bwamugizanyisa. Eddwaliro lye Lubowa liriwa lye twateekamu buli kimu. Naye njagala okwebaza nnyo oyo omusajja Bishop Ssaabasumba eyagambye tuweerera abaana okusinga. Emmesagi y'Abakatuliki yabadde nnungi. Papa yaweereza obubaka nga bwebwo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Abo be bannaddiini be twagala. Tugende ewa eyawumula ow'ekitiibwa Kityo Luwalira jjo. Kityo Luwalira weebale yabuuziza bannaddiini mukoleraani. Si bwe bubaka bwe nabuulidde wano eggulo. Yagambye lwaki muminsiriidinga endiga. Yagambye nnyina gwe nalaba ayimba ku kitundi walayi naloose ekiro alla nga bakazi ndi mu babiri. Yakomawo yagenda okudda. Ow'ekitiibwa Kityo Luwalira yagenda okudda engulu ng'ali ku ccupa. Nga pasita yayimbye. Yagenda okudda engulu ng'ali ku ccupa. Ebyaddako tabimanyi. Tabijjukira. Si bye nabagambye eggulu yababuuziza mukoleraani amagoba. Ekyawandiikibwa kye twasomye eggulo waliwo abalagula nga balagulira ssente bafuna amagoba waliwo gwe bakolera amagoba. Ow'ekitiibwa Kityo Luwalira n'ababuuza lwaki mubba ettaka. Lwaki mubonyaabonya abantu. Lwaki musiba abantu awatali bwenkanya ne mubasibiza mu technicalities. Si bwe nabagamba nti Segirinya bagenda mu Musa. Wakyaliyo bannaddiini. Wakyaliyo bannaddiini abajja okwogera mukamba buli bannaddiini bedda aba Bayibuli senga aba abasajja babadde basoma Bayibuli yennyini. Bw'osoma ekitabo kino kye ngenda okubasomesaamu kino eky'Abasakabaka ekisooka. Bw'osoma essuula ye-15 awo weggwekerera awo. Eri gyetandikira Mukama yalagira Sawulo ng'ayita mu Samwiri n'amugamba genda ottaba Abamaleki bonna obamalewo ne kabaka waabwe na buli kimu. Batuukayo eby'omuwendo omungi byo ne babireka byo ne batabisaanyaawo ne kabaka ne bamuwamba nga beekwasa mbu bazze kuwaayo ssaddaaka nga Katonda yamugamba bonna basaanyeewo. Samwiri bwe yajja n'abuuza Sawulo nti kiki ekyo kyempulira ekiri kyati munnanga abantu bagambye ebirungi byo tubireete tuweereyo Katonda waffe era ne kabaka twamuleese. N'amubuuza n'agamba nti Katonda yagamba atya ng'ogenda. Katonda asinga kwagala ki? Ssaddaaka oba omutima ogumenyese n'okugondera ekigambo kye. N'amubuuza kabaka Agali gwe wawambye aliwa. Bayibuli egamba najja ng'akunnumba ng'esseddume y'embwa ng'embuzi eyasizza ekibya ajja akunnumba bw'ati kabaka bw'ati. Olwatuuka ku Samwiri nabbi wa Katonda. Agagi olwamutunulako n'agamba weebale nnyo Mukama. Obubalagaze bw'ekitala ky'okufa maama bwonna busaanyeewo sikyafudde. N'amubuuza ogambye otya. Bayibuli egamba n'amukwata n'amusala. N'amugamba nga bwe wakikola luli bwe wakikola ku banno. N'oleka bannyaabwe nga balinga abataazaalanga bagumba naawe olwaleero owuwo talina mwana. Owulidde bannaddiini? Ne baleeta owaffe ow'abalokole yabadde ku mawulire eggulo Sserwadda. Yagambye bw'ati kakati bannange nange binsobedde.
kubanga ate kaakati omuntu covid akwataganira wa n'ebiriroliro kati abantu bwe bakuba ebiriroliro covid agira waawo kati ekyo kinnemye otegeera kati Serwadda kankubulire ekyo nga bwe kyakulemye okutegeera nange bwe neebuuza omutujju ajja ate okukuba Uganda nga Uganda temuli mu mutujju ke mwakkiriza obbalimba olusooka sirika layiro ate ekyo kisoboka ekyokuba fireworks n'avaamu covid naye ekyomutujju okuba Uganda tekiriiyo kiri nkikkiriza kati gwe kyolaba ng'ekizibu nsobola okikkiriza nti ebyo ebintu ebijja bisobola okudda nga covid kubanga bisooka ne bitumbira mu bbanga ate ne biyiika ku ttaka kati bisobola okuyiika ku ttaka nga yenna covid abuutikidde Kampala naye tewali mutujju yakuba Uganda kyokka ate gwokkiriza nti waliwo omutujju yakuba Uganda Serwadda ke wakkiriza okukulimba ke wakkiriza otulimba kati kabakulimbire ddala sirika layiro Kazimba Mugalu leero kamwesonyiwe kubanga mujja tuuka ogamba obona omwana waliwo eyamuwa ssente oyo ye Kazimba Mugalu n'ebyayogera takyabimanyi abeera off topic eva banne be bayogedde omusajja kitoluwalire yabadde waka ewuwe ye yayogedde message n'abuuza lwaki musiba abantu kitaffe yawummula but acting bishop Kazimba Mugalu weenoonye otherwise Mukama ajja kukubuuza abantu abazikirira nze nkubuulidde amaanyi g'otadde mu Church House gateeke mu kununula abantu Katonda yakuyita kubeera muvubi w'abantu kyova olaba yakujja mu birala bye wali olimu n'akuleeta ovuba abantu yagamba Petero okuva n'olwaleero oli muvubi w'abantu wabula ye yeewuunya bannaye Church House bagitwala Church House ogenda gitwala waliwo omuntu omujje yampeereza message nangamba wire webale bannaye mu nsonyi wenyina message za message esimu yatuuse ne ngamba kakati sebo tetukyasobola ku downloadinga sooka weetereeze nga yonna green nga nyina okusooka okusiimulamu ate simanyi ziriwaze ensiimulamu bannange message zizzeemu zinnemye nziramu bagamba zinnemye nebase sawa 7 nga nkyaddamu message ate nga nina ozukuka ku 9 message za nnimi wamma gwe wulira omuntu omu yangambye bw'ati wire njagala okwebaza kubanga omwaka guno emyezi 12 egiwedde gw'ogintambuzizza Katonda okugintambuza ayise mu ggwe kubanga njiza okusoma Bayibuli n'ennyumira obulamu ne bugonda gwe gwasoose okujja mu kabokisi kange ye message ye yasoose naye ngambye angobereredde omwaka mulamba nange ne muddamu ne mugamba kati gwe nywera kenfunye gwomu gwe kirabo kyenjo okutwala mu maaso ga Katonda ekibala mugambe Mukama nabuulira enjiri wuno ate oba ye Yesu yabuulira 12 nze bwe ntwalayo omu mbeera sifunye mbeera sikoze ye yalina amaanyi n'azuukiza abafu ne bamukwata okumukuba n'atema ate nze nti okunkwatako kubanga olunkwata aba bankutte ye bamukwatako olumu Bayibuli egamba n'alya ewa n'abayita mu nkwawa yafuna 14 ate ne yeebaza olwebaza n'agamba Mukama weebala omulimu omulungi ngukoze bonna nga bwe wabampa kati ne bwe ndifunayo omundi mugamba nze Mukama wuno Kazimba Mugalu ajje ne Church House tusooke tumuviire awumuze Church House obe Kazimba Mugalu Mukama yakutuma Church House wamma mmwe aba platform ASP Bible and Politics munywere mwagale Katonda bwe tuli tugenda ku lunaku luli ngende mbakulembere bwenti ng'olulayini lukola bweruti bonna nga bibala ngambe Mukama bebo sebo ate sayina kanisa nabajja ku Facebook baali awo ku nguudo za Facebook nga bazunga badde eno banoonya gundi banoonya leero ani yayiyeeyo mama nnyabo ono mulaba omwana omuwala tondaba ngambe Mukama eyo gye nabajja mu ebyo kakati kyogamba ondaba tondaba gwe kale labayo tondaba ngambe Mukama eyo gye nabajja ku Facebook ku nguudo nagenda mbakuŋŋaanya okuva ku z'emmanga ez'engulu baba ffenna tugende batuwe tenti yaffe tusooke tulye tunywe Bayibuli egamba waliyo amata n'omubisi gw'enjuki bikulukuta bukulukusi kati awo nze nja kuba nfudde bufi nja kunywera amata
namwe mukkirize nti naye bannange nedda Mukama abawa omukisa tugenze mu kigambo kya Katonda byebyo bimu ku byabaddeyo mu politics mu mawulire Uganda gwe mumanyi abantu abafa mu America COVID mumanyi abantu abagundi abafa mu Spain mu district nga 3 eze Uganda ngozigasi zafa ne zikala bo bakubye ebiriroliro naye nze mbuuza Museveni abakuterwa COVID oba Museveni abaganya abadinayinze gundi right sism Uganda yafiirwa abantu osinga America Uganda yafiirwa abantu okusinga Spain tugendeyo tubale size na figures ntuufu yasinga Brazil ekiri mu COVID olwalero bangambye ennimule waliwo omuntu alinimula ndaba buli lunaku angambye tuyamba abanyarwanda bali wano batutte buli kimu tebereza omunyarwanda ovuuti Rwanda n'ogenda ennimule naye mwe basajja mmwe be bali mu boda be bali mu mobile money be bali mu buwoteeri be basindika ebigaali be bali mu loogi ennimule waliwo omulala ali Maddu angambye ekiri emaddu operation kumalawo baganda bakugula novaawo mu bulungi oba mu bubi bw'olema okubaguza mu mirembe enkya bakusanga bakutemya ejjambiya kukuba Maddu waliyo ngoma omusajja Ssekabaka Oziti Mwanga yakwata abanyarwanda n'abawaayo sikwe ya mayiro zaawo engoma zaali oba mmekazi n'abawa n'abagamba mbeeraawo n'abawa ebika n'abawa emituba n'abawa essiga n'abawa akasolya n'abawa effumu n'abawa buli kintu naye ate tekitegeeza bagenze Maddu kye beekola Maddu naye mmwe mumanyi ekiri mu COVID we Uganda kati muleka mbabulyeyo ekintu kimu most special bannayuganda mwenna abasajja bano mubalaba bwe bepositioninze omunyarwanda ava eri maama era nennimule ne mumutwala naye mulaba strategy eryawo omusajja n'abagana n'okkuba ebiriroliro Sirwadde yagambye yiye kati nebuuzaamu ki Sirwadde ekyo kintu kisoboka ekyo kintu kisoboka Sirwadde kisoboka era kyasobose nenjagala okwebaza bannayuganda mukambabulye revolution phase 1 twagiyiseemu waliwo abantu abagamba NUP mwatulimba mwatugamba revolution 2021 kati 2022 kiki ningamba laba bano 2021 revolution phase 1 nga his excellency bwe yagambye successfully twawininze ate nga ne gureda yaffe bagitwala ne tundula naye ne tutambuza ebigera ate okuva mu Arua ne tukomawo revolution na tugitambuza nga ne tingatinga tetugirina Musa yasanga obuzibu mu revolution y'okutwala abaana ba Isirayiri okubajja Misiri okubayingiza Kanani okimanyi kye yasooka okukola revolution si kwe kutambula okuva Misiri okugenda okukibayingizamu nti tulina okugenda ne kituuka mu bwongo bw'abannayuganda bonna ababadde Misiri ne bakakasa waliwo ffe batabani b'abatabaazi batugambanga mwatereza eggwanga kitawo yakuba emmundu ekyo nga kimmala ekyo kyokka kimmala tata yakuba emmundu ne bwesirya ne nebaka ne baatuwa otulo era ng'otambula ku kyalo ne bagamba oyo omwana tomukoonako bw'omukoonako kitaawe nakukwatako naye mumanya afande Katongole nsaana omumanya gendako ebuwama gututawaana gamba takisi egundi eyimirire ng'oludda Masaka ku luguudo luno ng'oli kulwe Masaka kubanga bw'onoobeera kulwe Kampala kikwetaagisa okusala ekkubo naye bw'oba oli kulwe Masaka bw'otuuka ebuwama yimirira obuuze banaye afande Katongole gwena gw'osanga gw'oba obuuza ajja kukugamba wangi katugende mu bulango bwa bakama baffe ng'ekyo kyokka kimmala nga nze oyinza okunzija Emisiri atutwala abadde alina kusooka kutulibaleetinga bwongo kati onyumiza Misiri nze ndi Misiri gwe bw'oba ondaba ndi Misiri
Musa bwe yamala okuliberatinga abaana ba Isirayiri obwongo emibiri be bagiriberatinga wawulirako nga bakugamba awo Musa n'abasomba ng'abaweese ku mugongo n'abafulumya ennyanja yatwalanga bwakomawo kuba Mukama yamuteerawo emmeeri n'apakira ebintu n'afulumya n'akomawo n'aweeka n'abakima bonna okuliberatinga emibiri kwammwe obwongo yabumaze 221 ani amubanje ani atakimanyi nti Museveni mubbi ani atakimanyi nti Museveni muyaayi ani atakimanyi nti Museveni mutemu ani atakimanyi nti Museveni munyarwanda ani atakimanyi nti Museveni yetibuhaburwa mutabani wa Kalechezi ani atakimanyi nga buli batulimbanga emisiri oyo Munnayuganda 001 mutabani wa Amosi Kaguta ng'omwana yatta kitaawe ng'omwana yatta bba wa nnyina ne nnyina n'amusiba n'amugamba gwe ejja emyaka kakkana n'amubuuza mwana wange taata omusse taata wo munnange akusinga kubya gw'okute bba wa nnyoko aba kitaawe n'agamba nze simumanyi Kristo namutwalako erinnya generation eno yezze n'emutwala mu kooti n'alayira n'agamba ayo swear upon amusaana Kalechezi eyo revolution 2021 abasajja Abameriki betulwanye nabo mu ddungu baali tebakimanyi nti Museveni munyarwanda nga tebakitubuulira nabagambye maama wa Besigye n'owa Mugisha muntu be bamu omwadda ku munne kyabadde kitwetaagisa okubeera mu ddungu nga bwe tulwana n'omulabe naye nga n'Abameriki bwe tubasanga baana ba muganda waffe nkugambye Abameriki bava mu Esawu yali mulongo ne Yakobo ava mu Isirayiri ono ava mu Bameriki bagana mu ddungu paka nga Isirayiri erina okugenda kati ffe tutunyumiza Besigye tutunyumiza Ssemugwawo tutunyumiza Mawu eyali atujerega tetulina center number ne balyoka batujerega oyinza kuba omusomesa omulungi bw'oba tolina center number oba center number akusinga kati oli ne bwayita ebigezo era center number yebe wininze center number yo ne bwetasomesa wabula ka Stephen abatuulirawo esigala ewininga kakati ate jjo yagamba nze nasooka okuwandiika kw'oyo omwana Kyagulanyi ng'abantu bonna tebannaba mumanyanga ne Kamwokya tebamulabanga ne muwandikako era article yo ngenda gikomyawo tamale mirundi ayogera kimu bibiri soma akatabo kange soma nawandiika ku Kyagulanyi mu 1953 kumwe nani yasooka okuwandiika ku Kyagulanyi nimwe mubuuza ffe tuli basiru ne bonna tubalese mu ddungu nga batonya musaayi tubanoonya ku ballot tetubalabako revolution kasita obwongo bwagguka bwe muba temuliberatinze emibiri gyammwe kuva Misiri kasita mukitegedde nti temuli Bayisirayiri temuli Bamisiri muli Bayisirayiri buli mu Isirayiri yakimuzula kubanga ebbanga lye baali bamaze mu Misiri baali batandise okwematiza bokka nga bamanyi nabo Bamisiri ekisooka nga batandise obbafaanana Olumisiri balumanyi bwe babwogera babanga wira ayogera Oluganda kuba kati nze okujja eri n'ojja n'omukolerako ekigambo n'onga nti no siri muganda oba onkoze bubi naye ng'ekyamazima ndi weeyisinjiro naye nnyina engeri gye mpulira nga ndi muganda era bw'onsosola oba onkoze bubi Isirayiri bye yabituukamu nga beewulira Bamisiri kati okubagamba nti nedda kituufu akuzaala Wankima naye taata weeri ate maama weeri naye bannange nze ndi weebutale Rwanda era bwe gitandika kunya nze ne Museveni tusobola okulwanira ensala awo tuyingire Rwanda musooke nnyingire mpone Jambiya ate naye ayagala kunsooka naye engeri gye ndi omuvubuka nkusooka okusala ensalo ya Uganda bw'oba tuyambiddwako SFC naye munaye olw'okuba kati Oluganda nduyinamu ebisoko banaye n'amalonga nti siri weebuwamu oba onkoze bubi ebyo Misiri yabituukamu Isirayiri ng'ewulira Bamisiri omusajja najja n'abagamba temuli Bamisiri muli Bayisirayiri olwo lwali lutalo lulala ng'akeera n'agenda n'agugulana ne gundi Faraawo namugamba Faraawo abaana balina okugenda wabula bagamba nti balina okugenda tebannaba kubeera redde kugenda
kuba ekisooka tebamanyi waje balaga bakabeera ye emyaka 45 43 mwana 43 batekamu nenyebwa ya myaka aga abagamba abaana balina okugenda naye nga bagamba nti balina okugenda tebali ready bw'amala okugugulana n'ono naddayo n'asomesa bali bannange tulina okugenda ne bamubuuza gwa tutambulira bbanga ki oyina emmotoka ye tuyitawo ebyokulya tugenda bikola tuti naye gwe oyagala kututtira mu ddungu omusana oguli mu ddungu abo gumanyi naye winta eno ogimanyi gwomanyi winta gwe eri agamba balina okugenda naye batwala tebali ready kati Bobi Wine bw'omulaba mu tingatinga dduka bukasomulaba mu tingatinga dduka atwala Faraawo nga kakaaba ne bannayuganda alina obbasomesa ennimi 50 mwezi zonna alina ziyitaayitamu abagambe buli omu mu lulimi lwe obwongo n'abuli baleti nga boda to boda Museveni takyalina kyatugamba juzi yagenza okujja State of the Nation address yajjudde nakwedde kati nenakwedde musajja namwongedde ku Namboozi era bwe bakubuuza y'abakazi abasajja babiri e Uganda nakwedde ne Namboozi Museveni buli kimu nakwedde abaana kati abaana okudda ku ssomero kiba kyetaagisa nakwedde kuba kakati nakwedde oyo naye ate naye si ye mugundi kuba kati ng'ennaku z'omwezi 10 nakwedde yali abya akalulu byonna byayo kati nenakwedde musajja State of the Nation ali gundi address yonna yafudde takyalina byatugamba so revolution bwetyo bweri tubadde tulina okusooka n'okumenya abaffe bennyini tubamenye embiriizi bakakkane kyovula batugenda ku ballot ne bagamba muweddeyo ng'ekisumuluzo tetukiraba kumbe ekisumuluzo kyali kya baasi hono yaterekanga ekisumuluzo ng'oli alina baasi hono yatekamu ekisumuluzo baasi n'etambula kati muganda wange twasooka kuwamba kisumuluzo baasi erina gyeraga ekisumuluzo kyali kisumulula baasi mukyatugamba ki hono olututta nga n'ow'enkumbi ajjanga basima nga baziika nga ono ateresa enkumbi ono ateresa ekisumuluzo buli omu yamuteresaako kimu owa UPC abagera mudduka mwetaasataasa n'agamba nno beerawo bakutte tovaawo tokyakyala koffe kaakati tulina kusooka kumenya bano kati batuuka kalulu ne bakugamba ate nga ndabako ani ajjidde ku nkima nti gundi ani ajjidde ku mbuzi gundi nga tetulaba kisumuluzo ekisumuluzo kiri magere twakibowa kati tukirina katulabe kati katulabe baasi gyeneeraga baasi basindika nsindike ekisumuluzo kyabula tewali kuddamu bawa kisumuluzo ne ku ballot temujja kuddamu kulinnyako kati bagenda kwegaganulanga baleeti mumuteekeko ekisumuluzo tukirina ate temwasigazaako kopi kati wamma tebabalimba kubanga twagenda mu lutalo tugenda okutuuka nga abalabe betwabala si beebo nga bangi nnyo okusinga twabala omu tugenda okutuuka omanyi okutuuka okugira ate nga noono gwobaze naye akukakkana kakkuba eŋŋumi ate nga gwobala oli gwotunuulira onakuba ey'okumutu onakuba ey'okuliiso kati ate n'otandika okwewa position fighting stanza n'otandika okutereera ate okuba ono akuli okumpi ate nga bw'obala oli mu mwaka gumu bonna n'obakuba n'obamalawo ate nga netingatinga bagitutte naye olwaleero lwa bayibuli oba lwa politics naye bannaye mukama ekiri ewansi mwewiri naawe tugenze mu kigambo kya Katonda wamma anti mwe mumbuuza ebibuuzo ebingi ebinkyusa timing buli lwe nyambala t-shirt eno mbanzize kubuulira njiri naye munziziza mu politics ngenze mu kigambo kya Katonda omwaka gugenze guweddeko mukama Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo tugenda mu kigambo kyo jangu osomese oyigirize mu linnya lya Yesu leka emitima gyaffe gibeere ettaka
eddungi ekigambo kyo kibeere ensigo ennamu kigweko kibala ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye amiina. Now mbawadde ekyawandiikibwa ekiri mu kitabo ky'Abassekabaka ekisooka essula ye-15. Omwaka gwaweddeko wayinza okuba nga waliwo ebigaanye. Omwaka gubadde muzibu nnyo, obufuzi tubadde tuli mu bufuzi obwaba musibira mu bbwa. Jjo twasomye ekyawandiikibwa mu kigambo bwe kiti Bapeetero baabakwata abatalina musango. Bayibuli egamba ne babatwala ne babasibira mu kkomera ery'omunda ne bakomerera ebigere byabwe mu nvuba. Abaana be babadde basiba batugamba omusajja akuteeka mu mazzi ekitundu kino n'omalayo ennaku 2 ng'oli mu mazzi eyo gye bayita envuba. Museveni talina byagenda kukola nga mu Bayibuli tebiriimu. Pawulo baabakomerera ebigere byabwe mu nvuba. Baddirawo ebitositosi ebizizi biki ne bakusitula n'ogenda ng'okampola bw'oti n'obeera awo. Tosobola kutambula teweebaka, totuula toyimirira. Oli awo ebisooto bikukutte tebikukutte, olinga atuuyana tetuuyana, olinga alumwa enjala tekuluma. Ne bakukomerera mu nvuba. Bayibuli bw'egamba abaana babakomeredde mu nvuba awatali nsonga. Be bazze okwogera ebyamakulu naye buli obuwala obulagulira abalamuzi banyiiga nnyo, bagamba omuzimu agobye omuzimu ogutufunira amagoba. Gwe kasita oyogera nti gundi wuunabba ettaka gwe bakwata. Lwaki oyogera ku mubbi w'ettaka abbira Sali Musale? Lwaki oyogera ku mubbi w'ettaka abbira Museveni? Lwaki oyogera ku mubbi w'ettaka abbira Nakalema? Abalala babasse. Gideon yafa. Pastor Gideon yafa. Abasumba ne bayimirira ne batulimba ne batugamba Gideon afudde alusaazi. Abo abasumba bammwe ne bagamba, omu n'atugamba Gideon afudde lwakuba talina kapito, tumusondere kapito adde akole. Kayanja n'ateekawo ekibbo. Now tusonda sente za Gideon come back. Me and Jessica 10M. Now Chiwewes, how much do you have? Yes 5M. Thank you, God bless you. Gideon come back now. Gideon, come for your capital. Come back. Lubega nalyoka jjo wafanira ino oluzungu. Namugamba nawe kwatamu naye atomanya abwatu kuoyo Lubega. Gideon yajja. Sente za Gideon ziriwo. Naye abasajja bammwe beekoze ebintu naye era temubalaba. Mbu Gideon ekyamuta talina kapito. Gideon yali talina kapito. Yali agenda okuzimba Jesus' Tower ku lusozi. Yali agenda kuzimba Jesus' Tower kati waliwo SFC. Bamukomerera ebigere mu nvuba ate iyo tebabikomera bamugalamiza mu nvuba. Ate akyavaayo. Mukama yeebazibwe ku lwa Pawulo ye yavaayo. Gideon si waakuvaayo. Gideon batta waaki. Nakalema n'ayanguwa n'ajja n'agamba nze muganda wa Gideon. Gideon yayogera bw'atyo nga gwe Nakalema. Pastor Mugundi ayogera nga gwe. Nze sengaawe njagala kumanya ani yasse omwana naye tukuteyo babiri. Kati baliwo abata Gideon. Abasajja batulimba. Naye gw'owulira abantu bangi be bakomeredde ebigere mu nvuba nga tebalina machete aliyo Simon bamubba n'essasi mu kugulu. Aliyo bamukomeredde mu nvuba. Bayimirizaamu Seggirinya yagenda okujja ng'ali bw'ati. Yakaddamu obwandastanding n'agamba naye okukaba tekujja kunnyamba. Leka nkole bye nali nnina okukola. Si kwe kudda engulu. Era nga tanaasobola ovaayo. Naye mugende muggyeyo Seggirinya. Bale tuggyeyo Seggirinya nga 5. Ndi mu kigambo kya Katonda. Gw'owulira
Bayibuli egamba bweti mu kyawandiikibwa kye mbawadde. Mukama yagaana Sawulo okuba kabaka wa Isirayiri ng'amaze okumunyiiza. Samwiri n'anakuwala nnyo, n'anakuwalira Samwiri nga yeegayira Katonda alokole addemu awe Sawulo chance okubeera kabaka wa Isirayiri. Naye gwe ono anakuwala nti Sawulo avudde ku ntebe, yeegayira Mukama addize Sawulo entebe, naye era nga Sawulo ali ku ntebe. Nga Sawulo ali ku ntebe era nga General State of the Nation ono muwala nakwedde yabadde ankubye ejjinja naye Katonda n'annyamba ate ejjinja lyazzeeyo, owa poliisi yalikubye etteke ne ligenda ne limunuubula wano ate kakati omwana nakwedde nga General State of the Nation ng'ali ku ntebe. Naye nga Samwiri ali mu kukaabagamba Mukama tomuggyako ntebe. Omuntu asobola ddala okubeera ku ntebe naye nga Mukama yagimuggyako. Era ne bagamba kakati ngaawo gw'omwaka agumazeeko. Nga Katonda yamujja ku ntebe. Buli kyakola agamba amabaala ngaggadde. Amabaala ngaggadde tewali kuddamu kunywa mwenge, guli mu COVID. Naye emmotoka za bbiya ne zizunganga ne zitunda bbiya. Omubwongo nga takimanyira takiraba nti omwenge gutundibwa mu ggwanga. N'agamba bw'ati, najjako Facebook tumaki lugambo. Ate najja n'alanga akawungeezi nja kubeera ku Facebook, don't miss. Ng'abantu ku Facebook kwe bali. Oyo omanyanga entebe yagivaako. Sawulo Mukama yamugoba ku ntebe n'amuggyako obuyinza. Obuyinza kirala n'entebe kirala. Naye mmwe mbanyumiza anti nze nakulira mu kyalo. Okimanyi nti oyinza okubeera n'omukyala awaka era nga mwambala ne mugenda ku kyaki naye nga si gwe bbaawe. Abakyala wamma abakyala Mukama abawa omukisa wamma. Abakyala mbayita bazira kuba be bagumira ebisinga ne baguma tebasangika, nze mbayita bazira nga si gwe bbaawe. Nga woli n'obutaayitaayi n'oyambala obutaayi bannange abo abakyala bazira. Ne bakugamba ekintu n'okinywerako amazzi ennyonta n'egaana obwona, oba waakamala okuganywa enjala n'ekuluma, oba waakamala okulya kamere ekitengo ne kikukwata ng'okitegedde amazima amatuufu nti si yeggwe. Museveni byalimu. Museveni bwayogera ekintu kakati yayogedde kigambo tingatinga. Tingatinga ejjeewo matte. Tubadde tukyali ku matte nga ye hiiti. Kakati tingatinga. Ne Museveni akyatugamba kibannange. Era senga Museveni yajja n'atugamba nti olunaku senga yali ayogeranga n'agamba ngenda kuyogeranga ye n'alanga olusooka n'alanga n'olunaku senga tukyali mu 2021. Singa tukyali mu 2021 tetwaliyingidde 2022. Museveni akyatugamba kitu kitwale. Si nkugambye osobola okusigala mu bisuutisuuti byo ne mutambula ne mugenda n'okumba baleekolere gundi bannange muvaawo ne batuula babiri naye wallahi nga gw'otudde butuuzi mu ntebe naye nga si gwali mu ntebe. Naye ntebe mugimanyi nga otudde wano mu ntebe bw'oti naye nga si gwali mu ntebe. Omanyi entebe atebeera mu steeringi nga si gwali mu ntebe. Katonda akuggyako ekintu yajjako Sawulo ekintu. Sawulo ng'ali mu ntebe naye ng'akiwulira. N'atandika okunoonya Dawudi akimuggyeko. Dawudi adduka talina ntebe naye alina kiri nga Dawudi yakiyina. Ate mwe bw'oba temukimanyi mugende mukibuuze Museveni. Museveni aveeyo ne Bobi Wine atambule nga Bobi Wine yalina kiri nedda ssebo. Yagamba tuule waka n'ekintu kyo nange kantambuleko ningamba Museveni jju
nze najja ne ngamba Museveni galira Bobi Wine mu nju mwagala muswaza abaaliwo mukijjukira yalina kiri ate atambule ngono tayina awo nze Museveni namuwa credit ayay naye gwomanyi bwe kiruma okuwulira rumaazi munange omanyi bwe kiruma ekyo ekintu nga si yeggwe ate nga bulijjo ovimba kati oli ayina kiri lwaki tomuggalira ewaka n'omugamba tojja ttambula ate abo baba bagumiikiriza baba tebalina kyebagoba ate okasanga nga kaana kawaka kagundi bwe kati kalunda nte nga ke kalina kiri ko tekagaana nokabogolera ente zigize ne kadduka emisinde ne kagenda mu nte naye nga kagenze na kiri kati gwe n'osooka oyambala ekkanzu n'olyoka ogenda n'olyoka okiika embuga wenna nga ko kali mu nnimiro kakimanyi ke kalina kiri omutima gw'eggwanga naye mumanyi olutalo olulyawo nze bwe ntulaba nti nendowoozaamu Museveni kyayitamu soma Dawudi ne Sawulo bulungi olabe Dawudi kye yayina ne Sawulo kye yayina nkugambye Sawulo yayungula abasajja lukaaga okunoonya Dawudi naye nga gwagoba ayina ki nga Dawudi kintu kitono nnyo Dawudi kuyitaawo bw'ati abakazi ne bakyakyala yaye uyo mwana wa uyo mutabani wa George William Sentamu banange yeggwe kasitojja tuba tumaze Museveni agenda oyitawo bannaye twagala mutabani wa George William olwo ekintu kyagenda Museveni akiwolera ebirala babalimba Bible and politics Samuel n'akaaba n'agamba Mukama omusajja omukulu tomuswaza Mukama n'abuuza Samuel olikomya ddi okunakuwalira Sawulo nga muganya okuba kabaka olikomya ddi okukungubaga olikomya ddi okukaaba namugaana kyaggwa ngenda nendaba babujingo nga bakungubaga wowe munnange nno Museveni gundi Serwadda Museveni agenda mugenda okutuuka mu kalulu nga yakalya dda alya kalulu naye akalulu baakalya alya kalulu naye akalulu baakalya naye mulowooza ekyo Museveni yakiyina ekyeggwanga yakiyina mukakasa yakiyina batambule nga bonna tekulya ina tingatinga oba ye Museveni ajja ne tingatinga kubanga yagitwala ono atambuze bigere naye Serwadda bujingo kazimba mugalu mulikomanya ddi okunakuwalira Sawulo nga Mukama yamugaana okuba kabaka kati wetaagisawo abasajja nga bakituluwalira abasobola okukwata ekitala yakutte ekitala n'asalaasala Agali yenna n'amumalawo yabuuza kimubba ettaka ly'abantu ate ne mumala ne mutubuulira bimeseji mbo simanyi bannaye mukuume emirembe ani akuuma emirembe nga wamubbira ettaka kituluwalira yabuuzizza obwekitiibwa mbo bannaye mukuume emirembe bannange mubeere n'empisa Serwadda jjuuzi nomulaba yeebuzaabuyogira nga afukaanaaba mbuno gonna mazzi omwaka ogwedde twafuna ekizibu naye kyava ku beesimbyewo ate n'abawagizi okubanga n'empisa si nsiiwuufu nga si za mu bantu si za bulijjo mpaayo nkyakubanja omwana ogwo eyakola empisa ensiiwuufu ezitali za mu bantu mu kampeyini nve ku intaneti siddako ani naye mulikomya ddi okukungubaga mulikomya ddi okukaaba nga Mukama yagaana Sawulo okuba kabaka Mukama yamubuuza olikomya ddi okukungubaga okukaaba Sawulo namugaana kyaggwa naye nga Sawulo ssebo nga yali entebe era bwazongazongamu awo akolakola yaawo ebimugira ensi etegeere nti yeye era olumu yabagamba nga temukimanyi nti nze pulezidenti kakati njagala omuntu okyakyale olyoka kakase nti yenze pulezidenti Sawulo mwagala kugaana
nga nze president wa wano mumanyi mutabani wa Kalekyezi mujja kuntegeera nti nze president yalondeddwa ku luno ekyo kiba kitegeeza ki kiri kyembadde mbagamba bakitwala kirina we kiri omanyi bwe tunakwata politics ne tumuteeka mu mbeera ze tumanyi ezo mujja zitegeera kati waliwo atandise okukuba obufaananyi nti waliwo omwana eyantwalako kiri kati ojjukidde omutima gwe gwazitowa kati ojjukidde ng'owulira amaviivi gakulumira wano mu nsingo ate amatu gali eno mu bugere gakusiiwa owulira ekiwato ekiwulira wano mu kibegabega kitujja kwegamba ng'ebintu tobite nga batutte kiri ekyo Museveni kyawulira mu ggwanga ate akyatugamba ki ayogera n'aba NRM ne bakwata ku mutwe jjo mutabani wa Tamale Mirundi yagambye bw'atyo NUP mutwale Kayunga kulwakubanga mulina obuwagizi mutwale Kayunga mulowooza Kayunga bamutwala kulwakubanga mulonze nnyo Kayunga alimu ebyobugagga mube kwegamba mwe mufuga ebyobugagga bye Kayunga tukimanyi twababba Museveni mumuveeko Museveni abala politics n'engamba laba n'agamba ati kakati nkomyawo drone bannange mutereke ekintu ekyo mutabani wa Tamale Mirundi yagambye akomyawo drone mutegedde ani yafuga drone ekintu ekyo mukitereke mukikomyangawo olunaku lumu nomugambye kitaawo atambula bwati tengerere Mirundi ayimiridde tengerere Mirundi era amala kutuula mu ntebe ne bamuleetera engatto awo tebatunuzaawo kamera ng'azambala kati kasita amala okuzambala awo n'ababuulira history yenna n'amumalayo naye omwana yagambye akomyawo drone bannanga akantu ako mugende mukasaleyo mukatereke the future time is the best judge gwe wafuga drone era gwe wazikomyawo kale taata wamalabayo naye nange leero mu Bible nzize okubuuza Bible and politics nzize kubuuza nga sinabagenda eyo Dawudi yali tannaba kutula mu ntebe naye ng'ali mu ntebe Sawulo yali mu ntebe naye nga tali mu ntebe kakati nange Bible bwento bwenjitegedde genda omwoyo omutukuvu akusomese Dawudi teyali mu ntebe naye ng'ali mu ntebe Sawulo yali mu ntebe naye nga tali mu ntebe era ng'amunoonya amuggyeko entebe Dawudi n'adduka n'amubuuza onjagaza ki ng'onaamubanja ntebe omwana ajja takwatangako musaaga ne Bayibuli mmwe Katolo bwama yagambye Bobi Wine musinga bingi naye ekimu naye kyamanyi kyakakasa kya musinga obusiru ate Bobi Wine asobola okunsinga obusiru nze Katolo bwama ne ngamba kiri Uganda mama nnyabo wamma nzize kukubuuza omwaka oguwedde bwe guba gugenze ng'olina ky'otakutteeko olikomya ddi okukikaabira Katonda yabuuza Samwiri olikomya ddi kati nange nkubuuza biri ebyagenze olikomya ddi obikaabira nga tuyingidde ennaku 2 zivuddeko ku mwaka olikomya ddi maama twali tugenda entebe mu ntebe naye kakati ate mbadde mmanyi kakati anti abamu ntebe mu ntebe nze nali neesoose hamutawaazi kati nziraawo nkaabe maama hamutawaazi tekyazize nedda hamutawaazi ejja kusanga nga bw'otambula eyo hamutawaazi bagizimba mu ssente za Fande Katongole ze yalwanira mu nsiko eyo yo nja gittirako omuntu mpozi nga bampadde kaashi ne bangamba zino za Fande Katongole ndyoke ndeke hamutawaazi eyo kati tuddawo tukaabe ku lw'okubanga byaganye bya 2021 mulikomya ddi olikomya ddi olw'okuba biganye olikomya ddi olwa disappointments z'ofunye mu 2021 ezo zennyini ze ziba zibeera zireme okubeera stumbling block wabula zibeere stepping stone oyingire 2022 ng'ate oli mukambwe ennyo kyova olaba mbagambye tumaze phase 1 ya revolution y'okwenunula okununula obwongo tumaze okitegeera tetuli ba Misiri kati kusituka kutambula
Musa talina gwe yaweka ku mugongo ate tewali yasigala Misiri kitegeeza bonna revolution phase 1 bonna bagifuna bagitegeera message bagifuna ne bamanya ffe tuli bazzukulu ba Ibrahim tetulina kakwate ku Farao tudda waka Bible gamba bonna bw'onoogenda mu kitabo kya Yoswa bwe baatuuka okukomolebwa Bible egamba bonna eggwanga lyonna ne likomolwa okulibaletinga emibiri kwaffe okulibaletinga emitwe emyoyo obwongo ebyo byo yabimaze ebyo byo yabimaze n'aba NRM Museveni ayogera aba NRM ne bekweka obadde okimanyi nti aba NRM tebalaba speech za Museveni okimanyi nti ababeerako tuba tuze kumubiriitiriza abaana babeera wali nga bamubiriitiriza teriyo yadde agamba bannanga omusajja omukulu tewali ayinza kukinyega kubanga n'omala okitayipinga awo eri gy'oba otudde otonnya omusaayi ogenda okulaba nga omusaayi gufuluma mu maaso mu nnyindo otonnya komenti ekutonye by'ennyindo ekkubye ennako abenaremu bekweka ne bagamba bano bakati agenda kuyogera ki bagenda okulaba ng'akigonnomoddewo addo kiki tingatinga nagamba tufudde bannange mamanya sajja akoze eki kino oba Bobi Wine yakola ebintu bimeka yayine mundu Bobi Wine yayine mundu ng'agenze kutta Museveni n'amulaba nga azze ate n'amukuba ejjinja kyekyasooka ekyo kye basooka okutugamba n'ennyiiga nengamba Museveni nengamba Bobi Wine obeera otya ne mundu ate n'okuba omuntu ejjinja ekyo olwagaana ne bagamba batya zimashini gali ne bazitulaga kakati ate yabadde ali awo kyata ayogera mu kooti ekitalina mu statement zaabwe kati ate kiki tingatinga ye yennyini ye yali agivuga kati buli ayagala okuvuga bulldozer magere wabula eyo ate nayo bannange empise kuba n'ebintu bimpiseeko e Uganda awo naye tingatinga yo teyandimpiseeko mukama mpa ekisa tingatinga teyandimpiseeko waakiri gundi nandibadde fulaga gundi waayo nga nze njiragaawo okuyita naye nkubuuza olituusawo okukabulwa disappointments z'ofunye mu 2021 olituusaawa bizinesi bwe beeganye covid yazitta tassewo bizinesi zo zokka nedda kati tulina kutandika nabagambye juzi omwana ava mu kiyumba najja wano nga baŋŋambye bwe ntuuka ebweru ngenda kuzimba ewanfande Katongole gurofa nagenda okutuuka wano nentunula neŋŋamba mukama ensobi gye nasinze okukola nga nzija kwe kutunda pikipiki yange era eyo nkusaba oginsonyiwe sikyagiddamu kuba senga pikipiki yange nabadde ngirekedde omuntu mbadde nzirayo nenvuga bodaboda yange kubanga saawa 4 nalinga mmaze okunywa obuugi kabalagala eggi eryenvu akatogo muwogo ebinyeebwa ebisiike ate mu ababodaboda ffe temutumanyi saawa 4 nge bibi nambi mazi olya kujja effumbe n'essiike wali nyonyerako kyayi n'ekikopo ky'obuugi n'ogenda ate tosasula n'ogenda n'okola n'ojja n'osasula kusaba mmeka n'ojja olya emmere ku bodaboda ate osula enjala ani akulimba kati nagenda otuuka wano Kafeero yagamba nga si byamanyi oweno walayi nga si byamanyi oweno engamba mukama nsonyiwa nakoze ensobi piki n'egitunda kankoleyo emyezi 6 nzijeyo pikipiki yange anti nembalamu awo kamu bubiri kakati wano ngulako pikipiki wano nenjira bwenti nenzizaawo kapeti natunda ne kapeti mu nyumba ne paasi egolola ompita wakusaaga paasi egolola bagimpamu kasanga nze kapeti nenjiyoolayoola sayidi eringa enkuyegeza agirya nenyimirira waawo talabawo nenninyawo ebigere bwenti netugigira agenda ogigagambulanga esigala wansi ati yansasudde naye mwenze bwe mundaba nemwe mumanyi neŋŋamba kakati emyezi 6 nsobola okuzzaawo kapeti yange paasi nenkola ki kanzireye wakanvuga ebodaboda
kati netandika okuyingira mu mbeera ngende nga njijjamu mpola kati embeera bwekyuka nawe tandika okukyuka ogijeemu. Abaana babikola wano. Omwana akola wano muganda wange naye nga mumulaba kudda Kampala yenna ngaali bw'ati kadama anti baba obeera mu nnyumba za wano abeera mu ka SC najja natambula bw'ati mwana mugamba maama gwe nawe n'ogenda otunda ettaka lyawo liri wammwe ozze bweru kubanga gundi yakomyewo agira bw'ati naye bw'atuula okukubuulira muganda wange gwe waliwo omutango ayina engeri gye nze nagenda nenzija wano nze nabeeranga mu bya poliisi ebyo ebyeye Uganda wetooka mbunno olwo ndi wa poliisi nkola nnyo wetoka nagenda okujja wano nga bagamba bw'oboggolera omwana wa wano owedde nembuuza nti oba okyali awo okyekyanga kyanga omwana nakuwandulira eddusu bwe era bwe babitugamba omwana ajja kuwandula konze bwe kampandulira nkakubye namala kulaba kugwe batwala nga bamujimbye omwana akuwandula n'omugamba thank you thank you oyingira mu mbeera yennyini era nabagamba mwenzi nja baterereza poliisi e Uganda awo mujja gamba Uganda teberangako na IGP nga asiimubire okuba omuntu kakati bukyanga bampandulira amalusu kike nali nvuddeko omwana ajja nakunya kwati nagamba naye ono omuntu oba nakwata omukono nakuwunyako nawandwa ate nga gwe weekubya akagoogo kali ke baalagira wakataddemu olusanvu eggundi ensanvu yo oba ekikumi kyo omwana nakunyako nomugamba thank you ate era n'osigala ng'oli wa security omwezi gwe ne bagukuwa ate nga tomukubye nekakutanda n'omuboggerako buboggolezi bwoti lwomanya nti ensi gy'olimu si yammwe wamma nkubuuza olikomyawo okukaabira Sawulo yagenze olikomya ddi Katonda namugamba bw'ati gwe kyokolakola bw'oti ekizibu ekikutawaanya mu jjembe lyo temuliimu mafuta jjuza amafuta mu jjembe lyo jjuza amafuta mu jjembe lyo olabe era bwe yajjuza amafuta mu jjembe lye teyaddamu kukaabirira Sawulo kituufu ebyenfuna bibi byonna bibi n'ebya Museveni bibi ate olowooza ye ebibye birungi gyo yagambye naye okusinziira ku kyendabamu ebyenfuna bino whether you are vaccinated whether you are what whether you are dead I will open the country si bwe yagambye naye ebyenfuna si birungi kakati gw'okabira ebyenfuna byo byani ebirungi mbulira byani headmaster ye yakwata essomero n'alitematemamu n'ateekamu ennyumba wano ateekawo kiriniki kiki ebyenfuna si birungi waliwo essomero baliraze compound headmaster yagizimbamu entangawuzi ate omanyi beepankapanka nnyo kati njagala bagende basimulewo entangawuzi ze yasimbamu entangawuzi ebyenfuna bibi naye gw'okaaba ebyenfuna ebibi byokka byebibi gwe walingizaako mu byange n'obiraba olyoka okaabirira ebibyo olikomya ddi okola bukozi bwoti n'ojja mu kiri nagamba kanfuneyo emyezi 6 ngule bodaboda nzire ewaka gyagenda okuggwako muganda wange ate nga nkyali bwire oli nga nziza akabuto kali bwe kati nze nanga buli muntu antuuka kagamba ono ngalinga mutabani wa Katongole nagenda nengenda nteeka ku Facebook ne bagamba bannange be nakolanga nabo ku New Vision ne bagamba ate maama kiki ekibeera ebweru wire yeggwe oba ndaba bubi yeggwe kasita bayogera ekyo nemmanya nkyuseeko konza kimala ekyo kimala ne babuuza wire bulijjo olina olubuto bulijjo naabuuza bannange maama nnyabo wire nkakaseza tere muntu atasobola kugejja ne Brian White asobola bamuddize passport ye addemu agende eyitale muliddamu okulaba oyo omusajja ng'ayimiriranga kalina emizimu alina wano ekkudde alina baŋŋambye balaba vidiyo yange babiri Museveni namugamba olabye nomutabani wa Katongole akuvume olaba bwe wayonoona ebintu byo nze nakufuula jjeno gwe ne weeyonoona kati olaba ne mutabani wa Katongole akuvume omanyi omwavu wakuvumanga nti oli mwavu tomuddiza genda weebakubeera mwavu yamugambye kati mutabani wa Katongole
era naye avumye ggwe mwana gwe toli jjeno. Museveni mutabani we yamugyeko wa jjeno. Kuba nze muntu wa wansi bwe bagamba omuntu wa wansi nze nabeerako nga Uganda mwenna nga muli ku bibegabega bino nga nze muntu wa wansi nga Uganda eri kunze bwete. Museveni yabuuza n'omuntu wa wansi naye temumanyi kye bayita muntu wa wansi. Nze ngeze enguudo zonna emmotoka ze mulaba ezitambula mu Kampala zitambulira ku nze, abaleekaana, abafuka, abacaacaala bonna bacaacaalira ku nze. Museveni yamugambye ne mutabani wa Katongole akukoze bw'atyo mwana gwe toli jjeno. Kati Kahindo Tafiire yamugambye funa omulala. Uyu mwana funa omulala si jjeno. Uyu mwana si jjeno. Kati wamma wulira ki kye nkugamba. Olikomyawo okukaabira Samweri eyagenze. Sawulo. Olikomyawa. Bw'oba oyagala okukomya okukaabira Sawulo, jjuza ejjembe lyo amafuta. Mukama akubuulira ekiddako. Ejjembe lyo bwe liba lyereere tojja kumanya kiddako. Kituufu ebyenfuna bibi. Jjuza ejjembe ly'amafuta. Omutima gwo soka gumalirire. Kyogamba tewali waazimbye mu COVID muno ate nga tabbye. Sigamba Diana Atwine. Waliwo wano omuntu yampeereza apartment nze kitunzi waazo. Njagala abantu abanaatwala apartment nze kitunzi kati. Azimbye mu COVID namubuuza oyita otya Diana Atwine. Naseka n'agwa n'eri. Nemubuuza zino gw'ozimba mu COVID. Nangamba era nampa accountability. Nangamba ezo sente nakoze bwenti sinaako ya COVID ndi mukazi munaku. Konze kale. Guzimalirize nze nkufunira abantu. Jjuza ejjembe ly'amafuta Mukama ajja kukubuulira ekiddako. Toddamu kukaabira kigenze. Ani serwadda. Sawulo baamugaana okuba kabaka. Jjuza ejjembe ly'amafuta. Kazimba Mugalu. Jjuza ejjembe ly'amafuta. Entebe. Dawudi yagiina Bayibuli egamba bw'eti. Awo Omwoyo Omutukuvu n'agenda ku Dawudi. Omuzimu omubi ne gugende wa Sawulo yatta abantu yatandika kutta Franka wowe mama. Mutyabule naye ate naye agenze. Omulongo Katonda ye bannange tubadde tukyali awo Ssebuggwawo. Yaye mama. Omuzimu omubi bwe gwayambala Sawulo. Nga buli woyita miranga. Buli muvubuka atambula bw'aba tannadda waka abazadde tebabaka. Era nayimira nakugamba ninja kubamalawo. Bebe gamba omuzimu omubi gwajjanga papasire ne gumukwata. Ate Dawudi nno era ye yagutuyambangako olumu. Dawudi ng'akyali yakubakubanga ku gundi. Mbu omuzimu ne gumuvaako. Naye mmwe mumanyi Bayibuli. Musoma Bayibuli oba temusoma Bayibuli. Omuzimu bwe gwakwatanga Sawulo nga Dawudi akuba kyalenga ng'omuzimu gumuvaako. Kati kasita yaggala kyalenga omuzimu ne gutuula teguvaawo ate nga gukyalina bwe guvaawo. Kye yakola Isirayiri Katonda yakimanyi. Naye oba musoma Bayibuli. Musoma Bayibuli oba temusoma Bayibuli. Kasita yaggala omuzimu ne gutuula n'ogufuna Duli yali ng'agiraagira nero yali amutta yali ali ku gundi. Yamusanga ku nnanga awo ng'ati oninga ebintu bye. Anoonya zikki nalaba kamufumite effumu likwate n'ekisenge. N'ali mufumita n'alyewoma. Bwe yadduka teyadda. Kati omuzimu gwo kye gwali gwagala amafuta g'ennanga gano gaveewo ne gusiisira ku Sawulo. Okukakana gwamutwala mukungujjo okusiba ng'ali bulenga wa mama Fiina. Bannaye mumbuulire entebe ye eri ludda wa. Ne bamubuuza entebe togireseeyo waka nti anze nnyina ntebe naye entebe baagitwala. Ekyo nno Omwoyo Mutukuvu yajja kibasomesa kuba nange kinnemye okutegeera bwintu bwe nkiwulira. Mukama bawe omukisa. Obudde bugenze. Essawa tezikyatumala.
Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebazizza Mukama. Wano waliwo omuntu abadde akaaba mbuno Sawulo naye alina Sawulo we simanyi bamu disappointinga simanyi gundi bamututewe gundi we simanyi mbuno bamututte kakati ali awo takyabitegeera ali awo agamba omwaka gwa musaze ate ne guno agulabangeera nagwo gutandise ngawo guli kuba gutandise mulwadde gutandise ali ku cupa abaana 7 bali mu ddwaliro ate ne guli bwe gutubwe gwatandika bamukutte ebbanja ne guno olwakonkonye ne bamukonkona ne bamukuba ekijjibwa ku banja. Hey, waliwo ali wano ebipapula byalumye dda ku mmeeza sebo anti wasingayo nnyumba si bwe kiri juze ejjembe ly'amafuta ennyumba yo tebajja gitwala Mukama ajja kubuulira ekiddako naye mmwe bannange ebbanga ly'omala ku mulimu ng'onoonya ssente ligabanyeemu olyenkanyenkanye n'ebbanga ly'omala ne Katonda ojja kunyumirwa obulamu. Juze ejjembe ly'amafuta Mukama akubuulira ekiddako. Kasita Samwiri yagenda n'afukako Dawudi amafuta n'amanya Isirayiri efunye kabaka teyaddayo kukaaba. Bayibuli egamba bw'eti n'atambula n'agenda wa Elamu n'agenda ne yeetuulira n'afa n'okufa nga tazzeeyo kulowooza ku Sawulo ne Sawulo teyaddayo kulowooza ku Sawulo. Bayibuli egamba n'agenda ne yeetuulira eyo Lama Gibiyoni n'afa nga tazzeeyo kulumwa kasita yajjuza ejjembe ly'amafuta. Mukama akuwa omukisa ojjuze ejjembe lyo amafuta. Tokkiriza kutambula ng'oli mukalu. Juzaawo. Ekikulu si kyekyo ky'oyiseemu. By'oyiseemu kati bujulizi. Bikuhadeninge. Mumanyi mu bye tuyiseemu 2020 mumanyi mu ekyaliwo okukuregisteringa ekibiina nga Besigye agamba temukiregisteringa Mawa agamba temukiregisteringa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo n'alyoka ategaawo obuzindaalo ne bateesanga State House eraba Bobi Wine abaleetera strategies. Kakati ngenda kuzaawo tingatinga eri yagitwala kati ngenda kuleeta tingatinga kubanga egenda kuyita wano Maraba ngenda gireetera mu wallet kakati njipange ng'eyingidde Uganda. Kakati bwe mala okuyingira Uganda njijje mu wallet njivuge njireete njimutege wali ku Masaka Road nga bamulaba bwe bati mu State House. Era akalulu olwawedde Museveni n'amugamba wasetinga omwana mu kamera bulungi gwo w'ebyempuliziganya gwo wa IT. Hey! Naye Mukama olina amaanyi. Dawudi waali omuzimu omubi guli wa Sawulo. Naye banaye teri kinyumirangako nga bwe muwulira bwe muti Museveni asobola okubanga kwali. Museveni takyawuliriza bigambo by'abasserwadde tebikyamukolera makulu. Asooka n'abuuza naye ye mutabani wa Katongole yayogedde ki? Musajja gwa omuzimu omubi gukuliko. Entebe yagenda kiri ekyeggwanga kiri Magere. Ategeeza olinnyeyo. Museveni linnyayo ate ozungazunga nnyo genda okikime Magere. Bajja kuswalako ekijwenge weswi bakikulage. Bajja kutwalako eccupa n'effumu. Obwo obubaka mubujjukira. Awo wonna nga Sawulo anoonya kiri akitwale ate avaayo n'ebirala abireseeyo. Yagamba naye leka ngende ew'akaana nkaggyeko kiri. Yagenda okujja ate ng'ekijwenge tekikyawera ekipale bakisazeeko. Kati kubamu akafaananyi nga bamusazeeko ekipale akatumbwe kagendera bweru ak'emyaka 89. Agenda okukola bw'ati nge awulira empewo emufuuye. Agenda okukola bw'ati nga katumbwe kali bweru. Bayibuli. Mukama nsabidde abantu bano abali wano abanyigirizibwa abalumizibwa. Mbasabidde Mukama basumulule. Waliwo omuntu anyigiriziddwa endwadde omwaka gwonna oguwedde oba emyaka gyonna egiyise. Mukama ku luno mujjukire omusumulule. Leka omwaka guno gubeere mwaka gwe ogw'okusumululwa mu linnya lya Yesu. Kubanga Bayibuli egamba nti omwoyo wa Mukama ali ku nze. Mukama antumye okulangira omwaka ogw'okusumululirwamu. Leka Mukama guno gubeere omwaka gwe ogw'okusumululirwamu mu linnya lya Yesu. Mukama leka abaana b'abantu bafune okuwummula mu kifuba kyo mu linnya lya Yesu. Bawambaatire kubanga ensi yabaleka. Ensi yayonooneka kati ensi etuwuuba etuze eno n'eri. Naye Mukama yanjuliza emikono gyo tuwummulireko mu kifuba kyo waakiri. Kuba tetulina bwe tuddukira. Abaali abasajja bo baagwa eddalu. Mukama baagwa eddalu. Ekisooka tebakyakuwuliza tebakyamanyi ne gye bakusanga.
babattamu omwana ne bagamba ono mwana afudde lwakuba talina capital. Singa tumufunirayo wane ssente baazisonda mitwalo simanya ameka omwana teyadda. Abantu tebamanyi wabula Mukama wamma longoose enkolagana yaffe, tulongoose enkolagana yaffe naawe Mukama. Otubuulire tubuze lwakuba tetuuli amatu ag'omwoyo Mukama, amatu ag'omwoyo. Abasajja ba Katonda bateesa okutta abantu. Mbu twali tulina nnabbi ku bbiri juzi yatuula n'ateesa okutta Joyce Baagala n'awaayo n'ekimotoka kitte Joyce Baagala kakandi. Kati bamaze okutta abantu e Congo, yagenze Congo kulima muceere omusajja wa Katonda. We bamaze okugoba abantu, omusajja wa Katonda agenze asimbewo omuceere aguleete agambe bannayuganda 5 kilo nga weewangulira ekyamagero ky'omukazi. Omukazi ali mu muceere, emmotoka eri mu muceere, obugagga buli mu muceere, passport eri mu muceere, buli kimu kyoyagala kiri mu muceere. 5 kilo buli mpeke mutwalo. Ate era bagugule. Waliwo omulala ali mu Bidiko, alina shares mu Bidiko, yatunda Bidiko. Bannanga amafuta okuva e Isirayiri gano olukutuukako nga kiwedde. Mukama njagala bannayuganda bazuukuke bagende bakwenoonyeze. Ate ni Katonda atwekwese kuba tetumunoonya, batunoonyeza munoonyeze. Kati wamma Mukama ffe katusituke tukwate ebidomola tujje ku luzzi tusene. Twagala kwetuukira kati mu linnya lya Yesu. Mukama balwadde basumulule ababanjibwa. Bayibuli egamba nti omwoyo wa Mukama ali kunze n'abali mu makomero okusumululwa. Mukama n'amabanja gasasule. Mukama leka ekikoligo ky'obuddu kiggweeko omwaka guno mu linnya lya Yesu. Tubeere liberated. In Jesus' name I've prayed. Amen. Katonda mulungi ow'ekisa abampeera omukisa era abanjagalire. Mukama abakole bulungi obudde bulabika bwebwo. Ngenda kuva mu kifo kino. Bw'oba gy'oli eyo ng'osobola otuyambako ku mwana waffe obwetaavu bwazzeemu ne bukomawo obwa medical ey'omwezi ey'omulundi guno, then ne upkeep nayo yamuweddeko. Ate engeri gy'ali mu underground ebyembeera z'ensi bye bya bulijjo bibeera bit expensive era afuba okulaba nga bambi kubanga akimanyi talina gwayinza kugamba nti kino. So afuba nnyo okulaba nga yeebeereramu ku nsonga y'okusaasaanya. Newankubadde ebyamutuukako biri expensive nnyo, waliwo awatagaanika nga kyekyo kyalina okukola. Bwe bamugamba nti awo 3,000 girina kuba 3, 5 girina kuba 5, naye ate nga bw'amala bwe wabaawo awo ku cost cutting yakikola. So bw'oba gy'oli ng'osobola omuyambako inbox me tulabe ekiddako. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire, mbaagala nnyo mu Mukama waffe Yesu. Tusisinkane enkya mu politics. Leero tubadde mu kigambo kya Katonda kyokka. Ebyo bye muwulidde bigambo bitukuvu. Nga muddamu nti